okuyingiramu entalo za Congo. Echo kiba kitutegeeza nti gye tugenda waliyo ebikemo bingi ebisobola okutuviiramu omutawaana. Ensonga eyokuna tulowooza nti ensonga z'okwerinda kw'eggwanga zetuyita national security, kwerinda kw'eggwanga ku bulabe obusobola okututuukako okuva ebweru. Tetuzigerageranyiza bulungi n'ensonga ezikwata ku kwerinda kw'abantu oba okwebeezaawo kw'abantu sekinoomu kye tuyita human security. Kubanga ekituusa omuntu okwetuusaako obulabe ye kennyini kitegeeza nti asobola kukola ekyakabi ekirala mu ngeri yonna bw'abanga ye obulamu obubwe takyabuyinamu essuubi n'okwewa ekitiibwa ng'omuntu. Kati eyo embeera ey'abantu abatuuse ku kisenge abatakyayina ssuubi mu ggwanga yakabi nnyo ate nnene nnyo kwe tuli. Abantu be mubadde mulaba abeeyokya oli ne yeeyiwako amafuta ne yeekoleeza n'afa. Omuntu oyo aba atambula nga ye kennyini bomu erinza okubwatuka kyokka. Era abatambula mu mbeera ezo nga tebalina ssuubi, tebamanyi gye balaga, tebamanyi gye bava, tebamanyi gye banaasula, tebamanyi gye banaalya, abantu abo bayitirivu mu ggwanga lyaffe betwandibadde okusinga nga betuteekako essira mu kulongoosa embeera yaabwe mu kifo ky'okutunuulira ebiva ebweru ng'ate Uganda tefunanga bulabe obuli awo nti buva ebweru kubanga ne Congo gye tugenze betulwana nabo baffe bannayuganda. Nolwekyo tetulina bulabe obuva ebweru, bulabe bwaffe tulina bwano bwetwandibadde nga tuteekako essira. Ekyokuna nti gavumenti ensonga gavumenti y'obwannakyemalira etwala eggwanga lino olwaleero si nambulukufu mu ngeri gy'ekwatamu ensonga z'ebyokwerinda, tekozesa mazima eri bannayuganda bekikwatako. Kino tekyewuunyisa kubanga ffe ngaba People's Front tuludde nga tugamba nti eggwanga lyennyini lirimu buwambe. Kati abaliwamba tebalina kye batwebuuzaako, tetulina kye tubagamba ng'engombo eriwo ennaku zino, bo bakola kye baagala. So bye bakola byonna biri mu nzikiza, tetumanyi lwaki babikola. Era bingi bye bazze bakola mu ngeri eyo ebiyina ebyandiba n'akakwate ku kutwala amagye e Congo. Ekisookerwako nti amaanyi g'ebyokulwanyisa ge mwalabye si geegandibadde ng'agagenda kulumba ejje erya wangulu edda nga bwe bazze batugamba. Ne mu speech Mwami Museveni gye yaakawa mwezi guno oguwedde yagamba nti FDF yawangulwa
biri musanvu era teina busobozi bwonna kati ADF baze bajogera ko nga bweyina abasirikale obutonotono obwasigalawo era nga tebukyasobola kutegeka okulumba eggwanga wabula okuleetawo obutali butebenkevu mu matawuni era nga kyekye basigadde kukolako kati bwebanga ADF eri mu mbeera bweti ate ebyokulwanyisa byonna ebyavuddeyo n'otwala ennyonyi ennwanyi n'otwala zika ebimotoka ebisindika amasasi wala bomu wala nnyo bye bayita ballistic missile n'otwala ebyokulwanyisa byonna binamuzisa bye batutte Congo byonna kweri ADF yebitutte ene yagwawo dda oba waliwo ekirala kye batatubuulira ekyokubiri wayise emyaka kati egiwera nga bazimba amaanyi g'amagye agatakwatagana n'obulabe eggwanga bwe limanyi wabaddewo recruitment kwongera ennamba y'abasirikale wabaddewo okugula ebyokulwanyisa ebyo byenjogeddeko ebyamaanyi ng'ate abalabe teri atubuulira nti waliwo obulabe oba obaolyawo obwandibwa nga butusemberera paalamenti terina kyebimanyiiko bino byonna era tebakomye ku zimba ga amaanyi wabula n'okugatwala mu bifo ebyenjawulo okuliraanye Congo okuviira ddala eri mu mambuka mu disitulikiti y'e Nebbi kutuukira ddala eno e Kasese wabadde nga wazimbibwayo ebibinja eby'amaanyi ennyo okumala akabanga so si kya ADF kubanga ekoze kino obaolyawo ekyokusatu oba ekyokuna sente ezizze nga zitwalibwa mu ngeri era etategeerekeka mpitirivu ze bayisa mu kye bayita ekyama tizakyama mu magye zakyama mu state house obutabalika n'obutabalika obubadde butwalibwa ate nga teri enkola yonna mu ggwanga lino ebugoberera okumanya waje bulaze ne kyebukoze obaolyawo sente ezo kati tutandika okulowooza nti zaali oba ezimu zakwetegekera ebintu bwebityo ekyokuna e Congo nga bwe ngambye waliyo ebibinja bya njawulo biyitirivu ekitongole ekigatta amawanga g'ensi zonna United Nations kyamala dda okusalawo wabeereyo ejje ly'amawanga gonna United Nations Force gye bayita MONUSCO eri mu Congo era nga lye force esingira kati obunene mu magye ga UN bali kumpi omutwalo ogumu mu kanaana oguli e Congo awo era gwonna guli mu Eastern Congo era ensonga ezagutwalayo zezimu nga ne ADF mweri naye mu bino byonna ebigenda mu maaso teyina kyebimanyiiko era tewali nkolagana yonna eyateekebwawo wakati w'olredda abaliyo olw'ensonga eyo olw'amawanga gonna naffe abagenzeeyo ate nga bwe ŋŋambye nti mu kugendayo kwaffe singa twagendayo mu mateeka naffe twandibadde tuyitira mu nkola eyateekebwawo UN lyekubo lyoke lyandibadde litutwala n'olwekyo twandibadde tutabagana nabo naye tewali nkolagana yonna wakati twabona kati abalwana abaffe n'aba UN
obwera likirivu obusemba yo bunji na ye bwetu sodeyo bwebo obukwata kuyobugagga bwa Kongo kwango olwalero mu mwaka 2022 Uganda yatunde zaabu ebweru eyenkana nkana n'akawumbi ka dola n'obukadde lunaana kawumbi n'obukadde olunaana eza dola ezaava mu zaabu Uganda gye yatunda ebweru era kati zaabu kyekya ky'obuguzi kye tutwala ebweru ekisingira ddala obukulu ku ssente zonna ze tufuna mu bye tutunda ebweru 58% ku buli 10 olwaleero ziva mu zaabu 58% ku buli 10 ziva mu zaabu ebirombe bya zaabu eyo mu Uganda byebiriwa era kye nagambye nti oli endiga ye bwebula n'osanga ng'embwa ya muliraanwa mu bbiri embwa ya muliraanwa mulimu obwoya obufaanana n'endiga yo oba okyabuuza gye yagenze era mu misango gye tuyina e Kongo bwe bubbi mu lulumbagano olwasooka 98 kutuusa 2023 Kongo yatutwala mu kkooti y'ensi yonna era omusango ne gutukka mu vvi ne batulagira tuliyirire Kongo obuwumbi 13 obwa dola ku byetwabba e Kongo kati oba tukyatunda golodi etamanyiddwa gy'eva ng'ate tetubaddeeyo kati ate bwe tunaatuuka bino tubibuuza oboolyawo era ebitatugamba ebyo bye batatubuulira oboolyawo nga bye byabadde ensonga n'olwekyo tusinziira ku mbeera eyo gye twogeddeko tulaba nti ekiyamba eggwanga lyaffe olwaleero ekisooka kwe kulaba nti ejje lyaffe litambulira mu mateeka era n'ebyo ebirala byonna ebisaanye okweraliikiriza eggwanga lyaffe bw'obigatta tulaba nti ekisaanidde ejje lyaffe kwe kudda ku butaka wano luvannyuma Uganda ekwatagane n'ejje ly'amawanga ag'ensi zonna eriri e Kongo n'amagye ga Kongo mu butya ADF esobola kukolebwako ekkoopu mu nkolagana eyo basobola n'okuwa Uganda omukisa okutwalayo abawabuzi abasobola okubawa amagezi ku bya ADF bye bandibadde bo baagala okukolesa amagye gaffe kubanga n'amagye agaliyo nago gaffe ffe tugasasula ag'ensi zonna nago gaffe gakole mulimu gwago ekyokubiri tulowooza nti okukozesa amaanyi agayitiridde ensonga gy'okolako oba abalabe b'olwana nabo nannyo ku maanyi agalagibwa okukozesebwa ng'ekyo kye twayogeddeko okutwala
ennyonyi na buli kimu n'emizinga na togenze kukuba ADF. Kati wayise week tebanatuuka gye baakuba era tebasuubirwa kugikutuukayo mu weeks endala nga bbiri gye baakuba ebbomu teri amanyi ekiriyo. Aa tebanaba kutuuka ate bakyayinayo oba week emu ba bbiri okutuuka we baakuba. So teri amanyi nekye baakuba n'olwaleero. Naye nga sente mpitirivu n'ebyonna ebigenze kukozesa amaanyi amayitirivu kye ky'obulabe ekisaanidde okukoma. Kubanga w'okoma okukozesa amaanyi agatasaanidde w'otuuka n'okuleeta abantu b'olwana nabo obaoliawo okwekyawa ne bakola ebirala ebitasaanidde. Excessive force radicalizes. Ne mu nsonga eyo era enkola ey'okutwala abatujju ng'abasiraamu ne kirabika nti obusiraamu bwe buli mu butujju kya bulabe kubanga obusiraamu tebukwatagana na butujju n'akamu era abantu kubanga balina n'amannya g'ekisiraamu tekirina nnyo kyekitegeeza. Ne bwe babanga abalwana kyekibalwanya tekitegeeza nti obusiraamu buli mu nsonga eyo. N'olwekyo era n'ekyo eky'okuprofayiringa abatujju ng'abasiraamu nakyo kisaanidde okuyimirizibwa mangu ddala. Ekyokusatu, ensonga eziruma abantu mu ggwanga lyaffe ab'enjawulo ezisobola okubatuusa kwekyawa ne balwana kikulu nnyo zinoonyerezebweko zikolebweko era ng'eyo y'emu ku nsonga semasonga ekisinde kyaffe kino ekya People's Front gye kirowooza nti eyina okukolebwako nga enkola eno y'abakinamagye eya NRM ng'evuddewo walina okubaawo okunoonyereza ebiwundu ebiri mu bantu baffe n'okunoonya eddagala erisobola okutuwonya ebiwundu eby'amaanyi ebitulimu wakati. N'abasiraamu bennyini olwaleero balina obutali bumativu n'abintu bingi nga mwotwalidde ne kyenjogeddeko okubakwatira mu bumenyi bw'amateeka obutatwalibwa mu mbeera ey'enkanankana n'abalala n'ebintu ebirala ebisaanidde okutunulwamu. Ensonga ey'okuna era nga yeesembayo ey'okulaba nti tuteeka essira ku mbeera z'abantu bannayuganda embeera abantu ze bawangaaliramu bwe zitakolweko mangu ddala ate mu ngeri ematiza eggwanga lyonna lyandikoleera. Era nga eyo nayo y'ensonga semasonga etutwala mu kisinde kino eky'okulaba nti enkola eno ereeseewo ebizibu bino mala emyaka 36 tulwana nga bwe kisoboka okulaba nti ekoma wabeewo enneetereeza gye tutereezamu ensi yaffe. So ezo z'ensonga
ezitulese wano olwaleero. Munzikirize, mukuliseyo.